আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহ আল্লাযী ফাতির আস-সামাওয়াতি ওয়াল আরদ, আলহামদুলিল্লাহ আল্লাযী খালাক আস-সামাওয়াতি ওয়াল আরদ ফি সিত্তাতি আইয়ামিন সুম্মা ইসতাওয়া আলাল আরশ, সুম্মা উসাল্লি ওয়া সাল্লিমু আলা শাফিইনা محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله كما يقول الله في كتاب العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. وبعد ابو نجزا الله سبحانه وتعالى ولنك ولكم لتانو مميز ومتكو بوغوا شعبان نجاتولي مشيري تشولناك ولكم نوم كاغا نشتوى اشورنس انتي تتسوكا ويكس تبيري okutuuka mu shahara mubaraka shahara Ramadan nga newankubadde bangi beesunga olinaga nti neesunga Ramadan naye na kino kitubeeremu ffenna nti Allah yasinga okumanya abaanaatuuka mu Ramadan. Noolwekyo olw'okuba nti bwe gutyo bwe guli kitukakatako okukola ensonga bbiri nga bwe zaasengekebwa mu hadiisi y'omubaka sallallahu alaihi wasallam ne mu aya esembayo mu suratul hijr. Yagamba Allah subhanahu wataala nti wa'budi rabbak hatta yatiyaka alyaqin, sinza Allah subhanahu wataala sigala ng'olongoosa, kola emirimu gyonna emituufu mpaka ku ntunnunsi erisembayo mu buwangaazi bwo. Nekitegeeza nti yenna yeesunga okulongoosa mu Ramadaani nga mu nnaku nezisigadde oyo tubira kwedibaga oyinza okufundikira nga ku kwedibaga kufiiridde. Mu mbeera eyo kitutuusa ne hadithi ey'omubaka sallallahu alaihi wasallam bwe yagamba nti innama al-a'malu bil khawatim, emirimu gyonna gye tukola ku nsi kuno, emirimu emituufu gyonna gye tussa mu nkola, mwanattu giwalibwa ku nkomerero y'obuwangaazi bwaffe. Nti okuba nti oli mubaddu abasaala, oli mubaddu abasaddaaka, oli mubaddu abakola buli mulimu gwonna nga Allah agwagala era nga agusiima, kitwale mu bwongo bwo nti okukubala nti alhamdulillah obadde ku mustawa kwe kubanga ku nsonga eyo gy'obaddeko yennyini kofiiridde. Obadde musaaze n'ofa nga oli mubasaala, obadde musaddaasi n'ofa nga bw'otyo bw'ofaanagana. Olwo nno n'otuka mu maaso ga Allah subhanahu wataala nga fa alhamdulillah tulina baasa yonna. Nabwe kityo mbakutira sejeemu tusigale nga tulongoosa abadde alagayizzaamu mwana tuyongeramu, kubanga pulogulaamu y'olunaku emirimu gyonna gy'okola mu buwangaazi bwo olunaku lwe waakeeredde kyonna ky'osobodde okussa ku akawunti yo, ekyo kye kigenda okuwandiikibwa mu kitabo kyo ekya account, kye kigenda okuwandiikibwa mu mirimu Allah subhanahu wataala gyakkiriza
singo bero koze nga Allah bwe yaragira ng'omubaka sallallahu alayhi wasallam bwe yasomesa. Nabwe kityo omuganda wange andaba mpuliriza mwenna mwenna mbakutira sejjeemu tusigale nga tulongoosa. Tugamba nti nnaakola enkya abadan kubanga tumanyi bya nkya. Nabwe kityo tumwebaza Allah subhanahu wataala okututuusa olunaku olwaleero nga tukyassa n'abanga tatutadde mu baddu baziikiddwa lwaleero kubanga bangi nnyo olunaku lwaleero bateekeddwa mu mwana ndaani ate nga tetugenda kuddamu kubalabako mpaka Allah subhanahu wataala lwanaazingako ensi eno n'ayimirizawo ekiyama. Nabwe kityo tusigale nga twebaza Allah ebbanga lyonna ne musaba Allah waffe omulungi asse okusaasira kwe lubeerera ku wekitiibwa omunene wa umma eno omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam eyali omusaale okulaba nti obulungamu bujja mu nsi abadde okusinza Allah n'ebirala byonna ebyetaagisa okuleeta baraka mu nsi ya Allah subhanahu wataala. Ebitiibwa embeera y'ensi nga bwe tugiraba buli omu ali mu kukaaba kulinnyisibwa kwa miwendo gy'ebikozesebwa n'ebyetaagisibwa era ky'ekigambo oba by'ebigambo ebiri ku mimwa gy'abantu baffe nti omuti gwa sabbuuni guli ku mutwalo, ekiro ya sukaali ya kaweereege, butto n'ebirala byonna omuntu byalibadde yeetaaze mu bulamu okuba nti akozesa. Naye tujjukire nti ebyo byonna okubeerawo Allah subhanahu wataala yabitugamba mu Qur'an ey'ekitiibwa nga ku sayidi emu yatubuuliranga kigezo n'atugamba nti walanabiluwannakum bishayin ajja kutugezesa mu buli nsonga zonna n'atugamba nti minal khawfi n'okutya waljuuci n'enjala wa naqsin minal amwal n'obukendeevu bwa ssente. Ekintu okukiyita nti kya bbeeyi kiba kya bbeeyi ng'ennyingiza ntono ate ng'ensaasaanya nene obukendeevu bwa ssente wal anfusi n'okujulukuka okw'ebitonde okw'abaddu wasamarati nebbula oba n'okuba nti tewali byakulya tewali bibala tewali mmere ekozesebwa essaawa eno akabeeyi k'emmere nako kaalinnya. Ebbeeyi emmere okulinnya kitegeeza nti emmere eyo okujja kwayo eri sikaasi, dimandi bw'ebeera nnyingi nga sapulayi entono ebbeeyi erinnya kubanga ekiriwo kitono. Kyesaayi tuyita wathamarat okubanga Allah akendeezezza emmere. Kituuza ne ku waljuuci n'enjala nti ababa abeetaaze okulya bangi ate ng'ekiriwo kitono. Byonna Allah abireeta mu nsi olw'ensonga ezisinga okuba ennyingi ezimu mu zo buba busungu bwa Allah eri ebitonde bye ng'abaddu basusse okwonoona. Nabwe kityo n'atujjukiza nti yenna ayagala embeera eno okukyuka ffe ffennyini ffe tulina okusooka okukyuka. Kyeyatugamba nti inna allaha la yughayyiru ma biqawmi hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah takyusa mbeera ya ggwanga ebintu kuba nti birinnya ebbeeyi bisobole okuba nti bikka hatta yughayyiru ma bi anfusihim okuggyako nga naffe twekubye mu kifuba ne tukyusa ne tutereeza empangala yaffe mu nsi ya Allah subhanahu wataala. Ebyonoono byetwebagadde byetususizza ne tusala amagezi okuba nga tulisenguka ne tudda ku mpangala Allah subhanahu wataala gy'atuwagadde okuba nti tuwangala, ng'erimu ku byo kwe kuba nti abaddu manattu beewaze nnyo era ne beebalama nnyo okwogera ku Allah subhanahu wataala.
ngati ya tulagira yatugamba antu waman a'radu an dhikri oyo yenna anebala mukwogera ku Allah subhanahu wa ta'ala nokumujukira fa inna lahu ma'ishatan dhanka yatusubiza kubandi ajja kutusambula mu bwakanyigo essaawa eno buli omwakaaba ennyingiza yasalika n'obwetaavu ne bweyongera fa inna lahu ma'ishatan dhanka ajja kutusambula mu bwakanyigo tebijja kukoma ku ekyo wanahshurukum yauma alqiyamati a'ma Allah banajjurula bwe tunaba kituusa akaddeko okutuzuukiza ajja kutuzuukiza nga ffenna tuli bamuzibe singa tetufaayo kujjukira Allah subhanahu wa ta'ala n'okumwogerako n'okussa mu nkola amateeka ge kyeyavudde atugamba nti man amila salihan min dhakari au untha wa huwa mu'min falanuhiyannakum hayatan tayyiba oyo yenna mulimu gyalina okukola nga mwe muli okujjukira Allah n'okumwogerako n'okulongoosa nga mu kulongoosa kwe min dhakari oba musajja au untha oba mukyala naye nga mukkiriza yatusuubiza Allah n'atulaganyisa nti falanuhiyannakum hayatan tayyiba ajja kuba ng'atuwa obulamu obulungi ayagala obulamu obulungi weekwate ku kujjukira Allah n'okulongoosa ate nga weekumira mu ambulela ey'okuba nti oli musiraamu bwatyo Allah bw'akwagala yensonga lwaki nabbi Yunus alaihi ssalaamu Allah yamusindika okutegeeza abaddu nga bwe yatugamba Allah nti walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasul yatuma ababaka mu mirembe egy'enjawulo naye nga mishoni yali emu an i'budu llaha wajtanibu ttaghut kuba nti babategeeza nti abange musinze Allah subhanahu wata'ala yekka ate mwewalira eddala ebisinzibwa ebitali Allah mukakase nti ebisinzibwa mu bukyati Yunus atuuka ategeeza abaddu abaddu baagaana okuwuliriza bye yawulira ng'embeera emususseeko musajja wattu n'asalawo abyesonyiwe naye mu mbeera eyo Allah n'amuteerawo embeera ekyennyanja nekimumira kisa mpanvu naye Allah okuleeta nasuru eri Yunus okuba nti yamala n'ataasibwa embeera yalina embeera gye yali awangaalamu Allah muyayisiza okuba nti amutaasa abeera mu lubuto kyennyanja atuuka okukola zikiri n'agamba nti la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin ayogera ebigambo ebyo malayika ziwulira zitegeeza Allah nti tuulidde eddoboozi ery'omuddu ng'ali awonda wakusifu naye ng'eddoboozi eryo liri familiya yali liwuliddwako sipya era Allah ategeeza nti falawula annahu kana min almusabbihin singa Yunus ono teyali mubaddu abatendereza n'okwogerako Allah entakera yagamba Allah subhanahu wata'ala nti lalabitha fi batnihi ila yawmi yubathun yali badde akuumira Yunus mu lubuto lw'ekyennyanja mpaka Allah lwe yali badde azuukiza abitonde maana yali badde ali mu mbeera eyo mpaka Allah lwe yalizuukiza yaliyimirizawo ekiyama naye Allah kikyekyakita Allah kweyisiza okuba nti Yunus yataasibwa naaba ng'avudde mu lubuto lwakyo kuba nti yali minali musabbihin okuba nti mwanatu ali mu baddu abayitirivu ennyo mu kutendereza Allah subhanahu wata'ala n'okumwogerako entakera era nga zikiri enkulu gye njagala nze naawe okuba nti tugyekwatako singa oba otuuse mu kaseera akaakanyigo kwe kuba nti oyogera ebigambo ebigamba nti la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin bwatyo Allah subhanahu wata'ala
na tasa Yunus na mujja murubuto urwe chenyanja chaba kuchi kubanti yali muumina limu sabihen na mwetu chibere nkola yo ebere mpangala yo nange ibizibere neisazo nga mwana tu ebanga lyonna weekuumira ku kujjukira Allah okumwogerako n'okumutendereza ensakera mu mbeera efaanaganako ekyo y'ensonga lwaki abaddu abatamwogerako yagamba Allah subhanahu wa ta'ala n'abateeka mu sekishoni ya bannanfuusi yagamba nti waidha qaamu ila sola bwe baba abaddu abo bazze ebyokusaala qaamu kusaala babeera mu mbeera etali attentive tebeefiirayo batuusa butuusa luwalu so nga ate Allah yagamba nti waqumu lillahi qanitin bo bakola kyennyume kyekyo tebabeera attentive mu maaso ga Allah subhanahu wataala nayogera ekitende ekirala tekimanyi oba nze naawe tukisematuka kyekitende ekigamba nti wala yadhkuru llaha illa qalil abaddu abo abafaananako bwe batyo teboogera ku Allah subhanahu wataala tebamujjukira okujjako akatono weebuuze nti bbanga kiryotwala okuba nti oyogedde ku Allah subhanahu wataala bwe bwakeeredde adhikaari mmeka ze waakoze zoyinza okugamba nti zina alhamdulillah nkozeeyo ebitaano oba olukaaga oba ekikumi kubanga tuwangaalira mu bantu nga tebatuwa mwagaanya gwogera ku Allah waffe tebagutuwa mwagaanya gusobola kubaaku ne tutejjukanya ku diini ya Allah subhanahu wataala hata ne bw'oba oli wekka attention yo gisa ku ssimu yo bwe taba ssimu ebeera tivi bwe tabeera tivi tubeera lwali naye nga ate Allah subhanahu wataala yagamba nti washbiru nafsak maa alladhina yad'una rabbahum bilghadawati walashiyi yuriduna wajhahu yagamba nti tebenkeza omutima gwo n'abo abakowoola ne bajjukira ku Allah subhanahu wataala nga bamusaba naye nga mukubusaba bakikola mukumakya n'akawungeezi naye ng'ekibakoze ebintu ebyo yuriduuna wajhahu banoonya Allah kubasiima tunuulira abantu bawangaliramu enkola yaabwe embeera zaabwe empangala yaabwe eriki n'atugamba nti wala tudi man afalna kalbakum an dhikirina tewekkiriranya n'abaddu abamala ebiseera byabwe abalina ku mitima gyabwe obugayaavu ku kujjukira Allah subhanahu wataala wekenenye nnyo gwoyita best friend wo wekenenye nnyo abantu bawangaliramu ne society okutwaliza awamu muno society ezimu ng'omuddu okugamba nti alhamdulillah nga yasimudde nga kimuswaza naye nga tekyo ekisinga obulungi gyoti olwokuba abantu balimu beyita ba corporate we are corporate n'okugamba nti alhamdulillah nga yasimudde nga laba kimuswaza hatta n'okugamba nti aliise engalo alaba nga ali backward gwedda kulaba oti ng'asaba fooko bampe fooko naye ng'amazzi we gali gasobola okunaba lwaki abantu bawangaliramu bakutiisa okwolesa obusiraamu bwo okwolesa sunna ezomubaka sallallahu alaihi wasallam okuzoko bakutiisa okwolesa obusiraamu bwo so kiki ekinaakuyambako oba bulungi ki bwonaofuna okuba nti wekute kujjukira Allah subhanahu wataala okubanga ge wennyini wekkiririzaamu n'okubeera proud of what you are nogamba nti I'm proud to be a Muslim ekibanga yensonga gyolina okuba nti mu mpangala gye tuwangala mu nsi mubeeramu ebituyitirako
niwe sanga angamana tulinebio nono vio kura na inge vimu vikusaba kubusobi uruwaba antubo wangari damu we sanga uri chidda kononga toge enderede we sanga uinechi tucho kwa zenga chenye machadini yo mumbele zifaraga nako mwemuri okubanti uina kampani zao kurela nda mwemuri ya abachara kumuchara na janare tenga nawe nozi kuatamu kubanga bunoga ambasi kuatamu ngalo uchoja kuswara kufundikiro kute mungalo zao mchara ata kuzira kuwasa na hizi alabiji kati mumbele yo Allah subhanahu wa ta'ala atutegeza mu suratul ahzab aya ya 35 biyali amenya emiteko gya baddu bana sonywa yatuka kubaddu abamwogera kenta kera nagamba ntu wadhakirina Allah kathira ababaddu abogera ku Allah ne bamujukira enta kera abasajja wadhakirat na bachala be 10 na kumbere yo yagamba ndi a'adda Allah lahu maghfira ajjaku yalaganisa Allah kubanti ajjaku basanywa ebibasoba ko ngabantu okutta omushaala mu ngalo togenderedde osanga esanzo bikoze oyo oyo byono ne bikusabye ko mu mbeere y'ekyeyo nonere olw'abantu bawangaliramu olw'essaate gy'olimu olw'emirimu gy'okola mulimu emirimu egimu nga bakufosinga okwambala ennyambala nga si ya mu busiraamu naye nga ye yunifoomu eriwo nagira nti wano twambala bwetuti wande twetaaga kino kati okuba nti weekuumira mu baddu abajjukira Allah n'okumwogerako entakera ekisooka Allah kyeyasuubiza kyeyalaganisa yagamba nti a'adda Allahu lahu maghfira yasuubiza n'alaganisa abaddu okuba nti ajja kubasonyiwa ebyebasobako tijakuba kubalaganisa kubasonyiwa ebyebasobako ng'abantu n'abasuubiza ekisuubizo ekyokubiri nagamba nti wa ajirana adhima n'empeera ennene empeera ennene Allah gye yayita nti empeera ennene yali ategeeza jjanaye yenna ayagala Allah okumusonyiwa ebimusobako ayagala Allah okumuwa ejjanaye ng'ate ffenna gye tukolerera weekuumire mu baddu aboogera ku Allah abajjukira ku Allah entakera nga buli awali zikiri yonna eyasomesebwa terina kuba nti ekuva ku mumwa ng'oyagala okwekyekinga enjogera yeri etya Allah akugezese n'ekyekango olabe eggambo erikubutukamu mu kamwako omwo Allah gwe yasaasiranga mujjumbize mu kwogera ku Allah nga mwanattu embeera ze zijjudde ku kwogera ku Allah subhanahu wa ta'ala bwe yeekanga ekigambo ekitoka okufuluma subhanallah yesanga kyogedde subhanallah kubanga bwatyo bwawangaala Allahu akbar kiki kino kubanga bwatyo bwawangaala naye omuddu ng'empangaala yesi yakwogera ku Allah nga bye bali Allah bayogeddeko nti wala yadhkuru llaha illa kalil tebogera ku Allah kujja kakatini bwe yeekanga egamba erimuvaamu kubeera kuwemula waliwo abaddu nga bwe yeekanga yeesanga mukkodde kubanga bwatyo bwali nayogera eggambo nga lyenkana ekizimbe kyayimiriddeko naye nga kivudde mu kama ka musiraamu lwaki kubanga bwatyo bwawangaala tukyuse empangaala yaffe tukyuse enjogera yaffe tumanyirize okwogera ku Allah n'okumusuuta kubanga emigaso gyonna gijja gye tuli omuddu bw'aba nga mujjubize mu kwogera ku Allah ekigambo bisimillah tekimuva kukama ku mumwa bw'aba agenda okubaako ne kyalya kagibeere mazzi kabeere caayi kekibeere kyakulya ne bwe ziba mpeke nga mulwadde yekanga agambe nti bisimillah kubanga bwatyo bwawangaala akubeere kuzuukuka tamala gazuukuka nga kamuje asooka n'atuula ku buliri bwe n'asoma zikiri ezuukuka alhamdulillahi llazi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur natola kuliri bwe nasirikirira nalyoka abuvaako bwaba aggulawo oluggi lwe tamala gafuna omufulumi waakyo nagalaale
rebo yawo nga sama bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah nafulum yakono we na genda empangala wecho e allah isiza ko nyoku laba nkyo funa no kutasiwa ne protection okuveri obulabe bonna okuva side zonna ngebimu ku byo tokuba nti allah kutase kiso ekiiso ekyokubiri allah n'akutaasa abantu ab'ensaalwa akabi akali mu bantu abafaanaganako bwe batyo ekyokusatu allah n'akutaasa enkwe z'abalogo ekyokuna allah n'akutaasa shayatin shaitwani yonna weebeeri teyeesembereza muntu mujjumbize ku kujjukira allah ne mukumwogerako kubanga abeera wa bulabe gyali wate weewonya ogenda okwenoga bisimillah tejja kukwata mu byakulyabyo kubanga butwa ogenda okwebaka nosema vikali z'okwebaka tejja kwesembereza buliri bwo hatta kyatuuka ne ku ibada y'obufumbo nti ogenda kwetaba mu ibada y'obufumbo ne mukyala wo oba naye balo wogambira nti bisimillah allahuma jannibna shaitan wajannibu shaitani mwala zakutana tesobola kwesembereza kubanga bwotyo bwosazewo okuba nti owangala nabwe kityo twekwate ku mbeera y'okujjukira allah n'okumwogera kijja tuyamba era migaso gijja gye tuli mu mbeera efaanaganako bwetyo omuddu ajjukira allah subhanahu wataala allah yamusuubiza okuba nti ajja kubeera mu baddu abajja okuba nti bafuna obulamu obwangu mulimu zikiri nga singa embeera ebeera eganye omubaka sallallahu alaihi wasallama yasomesa nti omuddu abeerenga agamba nti la haula wala quwata illa billah ayogerenga ekigambo ekyo emirundi kikumi la haula wala quwata illa billah ku fajiri bada fajiri wabada subuhi n'akawungeezi nga buwongedde ekigambo ekyo la haula wala quwata illa billah aberenga akiddukana la haula tewali akyusakyusa mbeera nti sirina nja kufuna ndi mulwadde nja kuwona manja nja kusasulwa nkola nja kusasulwa tewali akyusakyusa mbeera wala quwata tewali wamaanyi illa billah okujjako allah subhanahu wataala so twekwate ku kwogera ku allah ne mukumujjukira obulungi bwonna bujja kujja gye tuli mu kujjukira allah subhanahu wataala mwe muli n'okusoma quran yekitiibwa kitaabu anzalnahu mubarak ekitabo ekyassibwanga mwana tu mu kusiba kwakyo kya mukisa eri oyo akisoma nga ne mukuba nti oli mubaddu abakisoma tebyakomaawo mwanattu buli nyukuta gy'oyatula gy'osoma allah subhanahu wataala akuwamu empeera kkumi owulidde akuwamu empeera kkumi nga ne mukukisoma ekyo obulungi obukirimu mwekuba nti allah subhanahu wataala akiyisizaamu okulungamya omuddu bw'abanga akyekutteko nga bwe yagamba nti dhalika alkitaabu la raiba fihi ekitabo qurani tekibuusibwabuusibwa naye nagamba nti hudan lilmuttaqin oyo allah gwe yasaasira naba nga alina taqwa ekitabo kino qurani omuddu bwakyekwatako kukisoma allah akimuweeramu obulungamu akimulungamizaamu naba nga atambulira ku mustawa so ng'ogyeko okuba nti hudan lilmuttaqin kyakulungama eryoyo kyakulungamya eryoyo alina takuwa kya allah subhanahu wataala n'akisoma yennyini singa allah amusaasidde nga mukukisoma
akisoma hakka tilawatan ekyokubiri nga byasomye mwanattu abikolerako ekyokusatu ng'atwala n'obudde okukisomesaako n'abalala empeera ze kumi buli harufu gyasoma nga batonyezaako nti azifunye so nga mulimu n'abawejjesa abakazi bat basajja battu era abaako ne kaafuna taviiramu awo bwe kituuka mu kukiwuliza obuwuliriza yagamba Allah subhanahu wata'ala nti wa idha quri'a alqur'ani fastami'u lahu singa qur'ani eno ebeera esomebwa fastami'u lahu mubeerenga mugiwuliriza tugiwulirizenga wa ansitu era tusirike la'allakum turhamun Allah subhanahu wata'ala atusseeku okusaasira kwe kitegeeza nti n'okusaasira kwa Allah subhanahu wata'ala kukka ku muddu omuyitirivu nga si mu kukola dhikaari si mu kwogera ku Allah subhanahu wata'ala kyokka si mu kumuddukira kyokka wabula n'okuba ng'oli mu baddu abawuliriza ebigambo ebisomebwa mu kujjukira Allah subhanahu wata'ala yedda yagala Allah kumussaako okusaasira yeekwate ku kujjukira Allah awulirize Qur'an ey'ekitiibwa afumiintirize asobole okuba nti afuna obulungi obulimu la'allakum turhamuun Allah abeerenga mussaako okusaasira tekyetaagisa kumala kugissa mu nnyumba nti esomebwe bwe weebake kikkakkatako okuba nga olerwanako bwezizingirirwe kuba nti ogiyiga ng'osookera mu yassaruna si za abaana bato abadan emikutu mingi egiteereddwawo omuddu mwasobola okufuna akadde akasoma yassaruna n'agimalako nga talabaganyeeko na musomesa naye nga bagabanya maloboozi Allah n'amusaasira n'amalako yassaruna namala yassaruna n'ayingira Qur'an taniko gisoma mwanattu n'abeera mu baddu abasaasibwa ne bwe kityo abaddu abayitirivu ennyo okwogera ku Allah subhanahu wata'ala n'okumujjukira entakera gyabalagaanyisa Allah subhanahu wata'ala okubassako ekisonyiwo kw'ebyo ebibasobako wa ajiran aziima n'empeera ennene nga si ndala wabula jana ya Allah subhanahu wata'ala mu mbeera endala yatugamba Allah subhanahu wata'ala nti faman thaqulat mawaazinuhu oyo alisangibwanga minzaani y'emirimu gye emirungi ezitowa nnyo yagamba Allah subhanahu wata'ala nti fahuwa fi ishati raadiya ajja kwesanga mu bulamu obulungi ajja kuba yeesiimye nagamba nti waman khaffat mawaazinuhu oyo alisangibwanga minzaani y'emazambi yeesinga okuzitowa fa umuhu haawiya omuliro haawiya Allah gw'agenda okumussaamu naye nga waliwo zikiri omuddu gy'asobola okwekwatako n'abanga minzaani y'emirimu gye mwanattu ezitoye newankubadde omuddu oyo ng'akadde kaalina kali limited yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam nti singa omuddu mu kubeera bize kwe agamba nti subhanallah emirundi kumi alhamdulillah emirundi kumi Allahu akibaru emirundi kumi n'akyogera ebigere byo n'abyogera buli swala emirundi etaano ze swala etaano lumaana fajiri oba subuhi abyogedde nga bwe biri subhanallah emirundi kumi alhamdulillah emirundi kumi Allahu akibaru watyo n'abyogera ku dhuhuri n'abyogera ku asiri n'abyogera ku magharibi n'abyogera ku isha nga kuzimu ku adhikari ze baada swala byebigambo ebyo yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam nti aba atadde taani lukumi mu bitaano ku minzaani y'emirimu gy'emirungi
olunaku lumu lwokka babayogereddemu ebigambo ebyo. N'endakiika ennamba teggwako mwana tu okwogera ebigambo ebyo, kale nebeggwako teziba eddakiika bbiri nga tobimazeyo. Naye mwana tu olw'obugayaavu nzema olw'okusala shetwani ng'ereeta ebirowoozo bye bakubanja benti kasitoma yadde abadde omusuubizi agenda kujja ate namaliriza kino omwana amugeba sikulu fiizi, ofundikira toyogedde ku Allah n'okwata engatto zo n'ovaawo oba n'ova ku musaalo n'otandika okulowooza engeri gy'olina okunoonyamu ssente. Sheitaani nebanga ekulemesezza y'ensonga lwaki yatuuka n'okwewerera nga Allah subhanahu wataala agigobye mu jjana yamugamba nti la aghwiyannakum ajma'in, abantu abaviriddeko kubanga nva mu jjanaayo nja kubeera nga mbawundira ebyonoono bonna, nja kubabuza mbawundira ebyonoono. Wabula n'agamba nti illa ibadaka minhum al mukhlasin, yagamba nti okujjako abaddu bo abeewaayo okulaba nti bye bakola emirimu gye bakola okwogera kwe bakwogerako bakikola nga banoonyamu gwe Allah kubasiima. Nabwe kityo okufaayo okulaba nti byonna by'okola onoonya Allah yekka yalina okukusiima mwana tukyabbeeyi. Kyankizo y'ensonga gy'otalina kubuusa maaso mu mbeera yonna. Ab'ebitiibwa, obulamu buno obw'ensi buli temporary. Tunuulira abaddu Allah subhanahu wataala bajjuludde nga babadde bize nga tebalina kadde kwogera ku Allah subhanahu wataala, so nga tekwetaaga kufuna udhu. Ne bw'oba ng'oli driver ng'omulimu gwe kuvuga mmotoka osobola okusigala ng'oyogera ku Allah subhanahu wataala ng'okola dhikari ez'enjawulo ku stedi ng'okokooli. Ne bw'oba ng'oli kadaama mwana tto mumwa tebagusiba, obeera mu khidima omwo mu ffumbiro omwo n'oba nga akamwa ko tekasirise kali mu kwogera ku Allah subhanahu wataala. Kwobeere kirina omumwa tegukirininga, weekuumire ku kwogera ku Allah subhanahu wataala. Ne bw'oba ng'okola mulimu gutya ebbanga likiba nga omumwa gwo tegulina kusinga gufuna akadde akasirika, awantu wamu wokka w'otayinza kukola nsonga eyo oba wa mirundi ebiri, awasooka ng'oli mu hammam gite long call oba short call, awookubiri ng'oli ku ibada y'obufumbo ne mukyala wo oba neebalo, naye awasigadde mwana tu osobole okusigala nga bwegenda ku Allah subhanahu wataala n'okyusa mindset yo n'oba nga akamwako kali kwogera ku Allah subhanahu wataala. Nabwe kityo tetwefuula nnyo bizi kubanga bangi ababadde bizi Allah bajuludde, ne bitufuula bizi nga twagala kubikolera tubeere nabyo mu bulamu buno obw'ensi mwana tu, ekinene nnyo oyinza okubibeeramu emyaka kumi oba emyaka etaano oba ekinene nnyo emyaka abiri, bwegiggwako Allah n'akujulula n'obirekera abasika. Ky'osobola okugenda nakyo kiri eki gy'emirimu gye mito, ate buli kyonna ky'okola kiwandiikibwa, y'ensonga lwaki omuddu ajja kutuuka mu maaso ga Allah bamukwasa ekitabo kye agambe nti mali hadha alkitabu, kitabo nabaki kino, la yughadiru saghira wala kabira illa ahsaha, tekirina kye kireseeyo wadde ekinene wadde ekitono okujjako ekyo ekikoze eki ekiwandikiddwako. Bwe kibanga mwana tu tuliko abakalondoozi kiraman katibin nga babitiibwa ng'ate bawandiisi bamalayika ababiri abawandiika ebisirako n'ebikoleddwa nga birungi, faayo nnyo okulaba nti malayika gy'ofuula bize yeyewandiika zikiri z'oyogedde, ebigambo ebirungi by'oyogedde, emirimu emituufu gy'okoze,
mwana pechitabo cha chiberenga chinyuma bachikuwesto mukono gwadyo olirenge sanyo likuta nga buli mwayagala ajja asome ku kitabo kyo kubanga wafaayo okulaba nti okolerera ebikiwandikibwamu tubebaza okuba nti mubadde bawuliriza balungi mu buli nsonga yonna ne tubebaza okuba nti mufaayo okuba nti muvujjirira daawa eno okusigala ng'agenda mu maaso ne tubebaza abasheyaringa emisomo gyonna egye batuusibwako okuba nti mufaayo bannammwe basobole okutegeera ku ddiini ya Allah naye tubajjukiza nti temuzikiza kubanga wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin sigala ng'osinza Allah sigala ng'okola sharing sigala ng'okola kyekyo kyonna Allah kyayagala era kyasiima mpaka Allah lwanaakujja bulamu n'obwensi subhanaka allahumma wabihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.